Njagala kwaniriza eri omukisa fukanga gwe kuletedde omukisa butya bugenda okola n'okukyusa obulamu obulamu obwo ngo wegase ku fukanga. Okay, so njagala tutandike nga tutunulira ebintu abantu basinga kutya mu nsi leero, basinga kutya butabeera na mulimu, ndwadde na bwavu. Okay, n'ate kino kyeba kiva kukusalawo, walina okusalawo nti njagala kubeera side ki, njagala kubeera side eri y'abantu abasanyufu oba y'abantu abonaabona mu nsi muno. Okay, ate njagala omanye nti siba abali successful oba bali bulungi batono nnyo, bali 5% ate abali obubi be basinga okubeera abangi. Kati gwalina okusalawo oyagala okubeera. Okay, kati saawa zino embeera gy'olimu mbeera ki? Oli bulungi mu byenfuna? Oli stressed? Olina ebizibu by'obulamu? Okay, so just kola research olabe nti gw'oyimiridde otya, ate weebuuze nti saawa zino embeera gyendimu ndi musanyufu? Okay, kyebuuze ekyo n'obanga totuwadde answer nasobola okyebuuza mutima gwo. Okay, naye amakulu amalungi gali nti olina obuyinza obukyusa embeera gyonna, embeera yonna gy'obeera nga olimu. Okay, so kasita okyalina ebirooto kubanga olina ebirooto, kasuubire nti ebirooto byo bigenzeewa bye wali olina bambi. Kakati sookolayo kano ka video ka mukyala eyalina emyaka 47 naye egombanga adde okuyimba, bamuyitanga Susan Boyle. Naye laba omukisa bwe gujja omukuyimba mu Britain Got Talent, waavaayo n'ayimbira ensi bannange. Awo ensi weezuulira nti obulijjo Susan Boyle ku myaka 47 yalina eddoboozi eddungi. Kati n'obwekyo togwangamu ssuubi, togwangamu maanyi, buli myaka gyonna gy'obanga olina osobolera ddala bulungi nnyo okutuukiriza ekirooto kyo. Kagibe ku myaka emeka nga Susan yakikola wano? Okay, so n'olwekyo bwobanga osazeewo okubeera omugagga, osobola okubeera omugagga mirundi ng'ebiri. Osobola okukola investment oba n'osiga oba n'otandika kye bayita network marketing company nga fukanga n'oyegatta ku network marketing company. Wano omugagga omu ku basinga omugagga Bill Gates yagamba singa weebwa omukisa omulala aba agenda kutandikawo oba okweyunga ku network marketing company. Okay, so network marketing company yanjawulo nnyo ku business zino zetukola bulijjo, nti wano olina kukola nga tiimu. Okay, sikola nga sikinoomu, nti olina bw'olina okukwata ku mukono n'okola nabo, enjawulo eri mweno business. So nsonga lwaki olina okulonda fukanga? Ekisooka, fukanga eri mu nsi nnyingi oba kampani ya fukanga yansi yonna eri Kenya, Tanzania, Burundi, Rwanda. Okitegeera nti kati ekisooka ekyokubiri nti bw'oba oyingidde membership yo eri lifetime, kyoba kituyita lifetime membership, nti bw'oba oyingidde mpaka ofudde ejja kubaamu. Ekyokusatu nti osobola mutabani wo oba omwana wo oba abooluganda basobola osikira eno bizinensi. Ekyokuna nti so ekirala kiri nti points zosigala zikula buli wabeera mu kampuni. Okay, so ekirala ekirungi kiri kufukanga nti tewetaaga experience, nti oba wali olina wookoleddeko. Okay, ate ekisembayo nti tusigala tukusomesa mufukanga. Okay, so kuyingira gyoba 6,000 gyokka n'oyingira n'ebivi 15 ate kudda eryokubiri oba ofuna 5% ku ze sente kampani zekuddiza, ate 20% ze kampani zekuddiza ku star 3. Okay, mukasitoweza points wa bibiri. Okay, so osigala okula wootuse ku ddala eryokusatu, kasita oweza abantu basatu wansiiwo bonna nga abali ku ddala lyakusatu, ate mukati bwoba ogenda ku ddala lyakuna. Okay, ate oli okubeera eddala eryokutano yetaaga abalala b'okuddala eryokuna basatu, ate okugenda ku ddala ly'omukaaga wetaagayo abalala abalala ku ddala basatu abali ku ddala ly'okutano bagenda ku ly'omukaaga. Looza olaba nti points osiga percentage kampani gy'ebeera ekuddiza esigala ekkula 25%, 30%, ebitundu 3-5 ku 10 kampani ebyekuddiza ku sales oba ku ntunda gy'oba okoze mu mwezi. So ensonga lwaki mbadde ngamba tufukanga ofuna nnyo ekuddiza nnyo sente nnyingi, nti ku ddala ly'obuli omusanvu eba ekuddiza ebitundu 4/10 mu by'obeera otunze mu mwezi. Okay, so awo kasotuka ku ddala ly'okusatu n'okweyongerayo oba oyingidde ekyo tuyita oba osobola ofuna cheque buli luvannyuma lw'omwezi nga kampuni ekusasula. Okay, so ndowooza olaba nti osigala okula
paka ngotusa ku honorary chairman ndi okufuka star 8 wa wetagayo a wansiwo ba star ba star 7 ba sato ustegera ano atokufuka star 8 consultant wa star 2 manager wa wetaga ba star 8 ba sato. Okay, so bichi company ibirabia kwa mwenye kwa sente mwe kwa laptop mwe kwa motoka. Okay, mu Uganda muno dala bakwa kasoto akudala lyo musavu baba okenda kwa motoka. Okay, company was star 3 manager ebe kwenda kwa eliato ebe subano kwa bonus munene kasto ingira ku dala lya director. Okay, kasto fuka honorary chairman ebe genda kudizayo enyumba so kati otuza ta osoroti okola fukange no itimuka wanokula mfukanga yesu witaga chiroto witaga manya gawa uso utandikira kuna darabu uluganda mikwano juu nova nyinyula business nova ita nova nyinyula business kule yetia nosigalango wanyinyula gubirida. Ok, nozimba timu ukakana mfunye chiroto cho business yenu kugamba egenda kuganyula egenda kutusa nyo obulamu. Ok, so obutia kati no presentation gwa gendo kusala o presentation yenu kiva ku gwenti yagala kutusa obulamu obwo obweyagala obulamu busigale nobwadde naye kyekugamba nti tulina kukkiriza mukisa guno okuyita mu ngalo so njagala kwaniriza mwebale kuingira fula.